Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Kasera mpao kaga batulaze omwami era wetu netufuna abazinyi abamazina ag'ekinnansi ne bagazinira ddala okwongera okukyamula abantu ya Buganda byaleetebwa Abaganda n'emikwano gya Buganda mubireesa abasajja Kabaka mu ngalo ez'amaanyi. Ssebo mukadde wange okulonzize kakasa abatakansi b'ensanze bakubugiriza tetwayiseeko abasajja gye bagenda. Bannange beenaasiimye okubanga abeera ku mukolo guno. Kaakati konabwo otukwasiza ddala taata. Ni mama mwelekebe kutata. Kwali. Esebo. Gwanyize nyiga. Esebo. Kazikali ye mama iye vela kwa sawa abili mwenye. Nini simailo. Esebo. Yoyo mama wa Buganda. Esebo. Sebo mkadi wange. Ojo. Mukirize na mulondeliye mumu gwanga Buganda. Esebo. Hira ye vende ba mutwale. Esebo. Atule kuna mulondo. Esebo. Wewa. Mwina wezivuga. Agenzo kutula kuna mulondo vende. Esebo. Dala. Ye mkadi wange itibo msajyo Muganda. Ate kwa kuwe nensalo kulete densalo za Buganda bakulika masaza 18 abange chadondo kwali tata chadondo huyo ndali wakubiwa yebuga yafa goyino yebuga yafa goyino pati kubaga mugumbre baba maganjo uno Sentebe Silas tata yafesi dara sigema kaga tata mukube kumunga ozo nuna kone manga awe saida awe chadondo ne komera linda gala malili awe we batere okubatibuka isebo akakadi muli bana barungi isebo ila mwe bana abazali ye mukuru ne mule sensa ruye ngalo ano zilandika no rujawa ne weruita ye mukuru na abafudde mu na abakuba mu ngalo ngabali mu tete isebo na mu bizini de ku musabuzi baba werega amen abanga bage wanji obululu no bugalo nga simulaba era nga kino rawedde Mugolo mchala, kutuwa wadi tulindirida. Wacho mchalo mchamufu, mwenene nene ye mala, nganyuminyo. Na kwa zine mvili zi mugende lako, ya fulumie mu cream ni silver, na kona dance. Wedding in the Harriet. Tachuma. Manina Chimera. Woman with Yambo Mugole. Mugalisana, woman with Yambo. I'm going to go to the hospital.
Yabuzizza omwagalwa we mu ngeri y'enjawulo ba mukwano. Era bwe batyo bannyina baalisa ekimuli nga n'obugambo obuwooma babutuukiriza ddala. Muhagati. Wetwogera nya. Wanji. Omanyi omukiga akatuuso kana akaagala nnyo. Essebo. Omukwano Harriet. Sense of ground cutting. Tumaze nga bw'olaba kafe eno. Omukwano Harriet. Kusinkana olulenzi we n'ondabira ddala kapo eye London ekwatagana. Bye.
kuba butereevu mu nyumba okusobola okuzaalibwa. Nsanyusa okuba nti mutuuse mutabula era njagaliza birungi byereere buli kimu ekineeyongera mpali mukirize muzaalibwa mukadde wamwe netuva ku maaso nagenda okulunda embogo mama kinobe muto wange oyo muddo gwabiyira n'atalina mbuzi agwegomba amannya ge g'omukadde ge yamutuuma ye Muyera Dennis Kinunda. Twategedde ebikwata ku mugole omwami. Omwana oyo muzzukulu w'omugenzi Hezekia Musoke, mukadde wange mirembe gy'otulaba tutunuza obulungi bwe tuti peddirange ye akabbiro ku nguvu. Sebo mukadde wange okuyisa mu bitonotono mukadde maama atuzaala era yeddira nkima muzzukulu wa Mugema ng'atula Chicago mu United States of America nga ye mukadde Namusoke Rose. Bataata na maama baganda bange mwenna abawala n'abemikolo saba omwana w'obuwala yatudde taata n'asikako mu ngalo omwana w'obulenzi naawe yatula era nga okwongera okulaga nti yazze yeetegese bulungi bataata baleke kubaawo kibeekwasa n'omutwalo yagulaese ali omwana w'obuwala taata bwakkiriza ku lw'omutwalo gw'owaddeyo nga tukola ekigenda mu maaso mwana wange kino nno lwakituukiriza badde balina kutta bussi mukago. Katta mukago kiba kitegeeza nti kati baba bafuuse omuntu omu famire zombi na bwe batyo babagabudde n'ekimere. Gwange gwali mwabigambo ngabipya bibyoweka nandimbye nga yamira katambi ngabuli kyennyimba sikiddamu banange nabumbuza ondazawa ompisiza ne wentula omuntu omusirise bwe nti ne ntuga okuba kalulu okino kikabuka nabo mpalula buwanuzi zimanyi gyendagala bontwala wa katyonku Chengana se salira wo na bomba nula buwaluzi simanyenda gala bontwala wa ngeyo kubira ntoni nenzija sina chengana se salira wo numuna kera mu supermarket ani kugulira ya kalabo na ino mtwalo gwange gumu naye ebintu nalonda byakakadde buli kirungi nga ndaba kikusana nanoonya wembiisa wambula yembwe sudde tumba bwebeera onkale nasigala omukuma ntala nabo mpalula buwanuzi zimanyitendagala bontwala wa ekyokubira ntoni nenzija sina kyemana sesalira wokolulakale ningali kuyungo yensense jereje bagamba nange wendi obanya botuli kuti manya uliwobera mutiziki zankulaba ne wawatoli wamanya joli sensinga nyomubiri kwo iwobera manyawo sotone kwekanga
Chalabo kwanjula nimbaga. Nga kukutusi wako. The City Bridals Kukamukamu Plaza. Ne Hillwater Purity Nothing Less.